tubanga tuvudao bwe tubanga tuvudao amawulire agava mu timu ya Manchester United abati yaliko mutendesi wa timu ya Manchester United omutakasa Alex Chapman Ferguson olwaliro agenze master kanti alangiria nkunkomelea sizoni eno wagenda okukoma okubeera ambasada wa timu eno omulimu gwasobodo kanti abeerako abukyanga alikira okubanga atendeka mpira wali mu timu ya Manchester United bwati omusajja Sir Alexander Chapman Ferguson yasobola okwanti amala emyaka n'ebisibo ng'atendeka timu ya Manchester United n'ayingira mu byafaayo ng'omutendesi akyanze okwanga atendeka Manchester United n'agenda master okwanga akituusa ku byafaayo n'okwangula ebikopo eby'amaanyi nga tewaliwo omutendesi eri akikozeko mu timu eno ye mutendesi akyanze okwanga atendeka eri bamanyu ane mungu n'akatabaali jukira Sir Alexander Chapman Ferguson ebyokutendeka timu ya Manchester United yasobola okwanti abitamu akagwa 2013 n'ebyokugenda master okwanga atendeka mpira n'abinyukirawo wa myaka 82 bwe yasobola okwanga nyuka ebyokubeera omutendesi wa Manchester United bwe yasobola okwanti amala emyaka n'ebisibo nga atendeka timu eno abati yasobola okwanga afuliwa yagenda master okwanga afuliwa director wa timu eno ate oluvannyuma ne bagenda master okwanti bamuwa omulimu gw'ambasada mu timu eno kakati Ferguson aludde ng'alabwako ku kisaawe kya timu ya Manchester United wali kodita for day ng'agenda master okwanga alabe emipiira gya timu eno era abamanyu babadde bagenda master okwanti bamusasula obumbi n'obumbi bw'ensimbi mugenda master okwanga akola omulimu ogwa ambasada we yatendekera manyu Sir Alexander Chapman Ferguson yasobola okwanti awangula ebikopo ebiwerako yawangula ebikopo 13 ebyalikyo abanaffe abangereza n'awangula ebikopo bibiri ebyekikopo kya FA Champions League n'awangula ebikopo bitaano ebya FA Community Shield yawangula ebikopo bina ebyekikopo kya League Cup byonna yasobola okugenda master okwanti abiwangula amawulire agasobola okwanti galobwako wali munda amuti ya Manchester United gagama Sir Alex Ferguson abadde akyagala okubanga abeera ambasada wa timu eno naye omu ku bannaggaga wa timu eno amanyiddwa nga Sir Jim Ratcliffe eyasobodde okubanga asinkana Ferguson n'amugamba nti munange njagala tukkirize essente ezikusasula zinyinza obuzito ate nga ne Manchester United omutaka walusumbi atwe ku byampi kaakati njagala okkirize ebyokubeera ambasada wa timu eno bigende master okwanti bikomawo otubeeredde otukwebaza ne kaakati essente zinyinza obuzito abantu abaweerako tugenze master okwanga tubasala ku mirimu mutima amanyi lwa buzibu bwa nsimbi kaakati nawe njagala kusaba osigale nkojja otukyalireko naye nga tukyalina mulimu gw'okusasuza mu timu ya Manchester United kuba wasobola okwanga otukolera n'atajjanjaba omulwadde bw'abanga afudde si amusikira njagala ekintu ogende master okwanga okita bwato Ferguson yaludde dda n'akkiriza okusaba kwa Sir Jim Ratcliffe agende master okwanga alekera okubeera ambasada wa timu eno olwo n'akasente basobola okwanga bakataasa bukyanga Sir Jim Ratcliffe yegatta ku timu ya Manchester United abantu 2500 abakozi abasoba 2500 emirimu mani ni emye yagenda master okwanga abakwata konkona era okunsika ng'obukadde obukunukizibwa mu kome agenze master okwanga abutaasiza timu ya Manchester United obwali badde obugenda mbakozi ab'enjawulo kaakati bona yabutaasa kaakati bona bweyambisibwa mu maani okulaba nti esobola okwanga efuuka timu ey'amaanyi Manchester United omwezi oguwedde baalangira nga obaakola loosi yabukadde wa pawundi 13 mu kulaba nga bataasa loosi eyo bwe mbadde n'ogamba Ferguson ebyokubeera ambasada wa timu eno bagende master okwanga zabite oboli yao basobola okwanga bataasa akasente Sir Alex Ferguson muzazaliwa mu kibuga Glasgow mu ggwanga lya Scotland wa myaka 82 omusajja ono yali musajja mutebi yakubira kama timu ya Queen's Park yakubirako timu ya St Johnston yakubirako klabu ya Dunfermline yakubirako Rangers aya United katikati manafa bafalukeke ng'omutendesi yatendekako timu ya baita East Stirlingshire yatendekako timu ya St Mirren n'atendekako Aberdeen n'atendekako timu ya ggwanga lya Scotland mwaka gwa 1986 Sir Alexander Chapman Ferguson yafuliwa mutendesi wa timu ya Manchester United we yavira Manu ngakitendesa mpira 15 ngabangude mpira 895 bakola amaliri mpira 338 ne bamukonkone mpira lukaga 2009 kakati olwaliro Ferguson avude unalangira nti kunkomera sisoni eno ngenda kubanga ebyokubeera ambasada wa timu ya Manchester United ngenda master kwanga mita nenga kivude kuba kungwa Manu abasobola kwanga bamutukira ne bamusabakirize ebyokubeera ambasada agenda master kwanga abikomyawo olwokwanti omutaka walusumi kubya mpe tewakyalina sente zisobola zongera kubanga bagenda master okwanga bamusasula ate nga n'ebyetaago bingi ebyetaagisa mu timu kati Ferguson nkonkomera sisoni eno agenda kubanga alekera okubeera ambasada wa timu ya Manchester United bwegati agavaakeyo bwegagamba okay amawuli agavaako mu ggwanga lya Bungereza gagamba nti bwewataabeerewo nkyukakyuka abwetaabeere entanya etamenvu omusajja Thomas Tuchel eyaliko omutendesi wa timu ya Borussia Dortmund n'atenekako timu ya Chelsea n'atenekako timu ya PSG n'atenekako mana Fabani Minik bwatabere wonchoka choka yaulikido kwanga afuliwo mutendesi wa timu ya Bungereza kabisa
abechibina ekiddukanyo mpira mu gwange lya mugezi aba FA bali mukunonya mutendesi owenkalakali okudda migalibwa mutendesi ga Southgate yali omutendesi wa timu gwange lya mugezi na kita abwatu musajja ali kauzuli yaliwo ngomutendesi we sera ne kakati babadde bagala Pep Guardiola Guardiola na wambu yamu kachikanti Guardiola agenda kubanga ataseninga contract endala mutimu ya Manchester City mumbera eyokuwa bukulu bannafa abangereza kakati abangereza entesi kenya zinyinyi tide Thomas Tuchel yaolekedde okubanga alangirwa ngomutendesi wa timu ya gwanga lya mugereza omujao entesi kenya zigenda bukwaku entesi kenya zigenda bukwaku kamuli agamu kalaze nti ono omulimu banga pao kaga aolekedde okubanga omulimu agutwala ogwo kutendeka timu ya gwanga lya mugereza Thomas Tuchel yaliko omutendesi wa timu anafa bakyawusawo omulimu enabeera ntanye tamemvu enagenda masto kanti mulimu sanenga ebitundu ebiriwo biraga nti ebitundu nga kinana onga kukikome biraga Thomas Tuchel omulimu gwo kutendeka timu ya gwanga lya mugereza mubanga sidene kugenda kwanga gumudeta ne kumiri kwa tampao Abomu kutoga BBC bafulumiza olukala lw'abakyala batano abavuganya ku kirabo ky'omukyala yasinze kwanga asamba mpiro mwaka guno ku dunia kuno abavuganya kuliko mu Filika bamwita Babra Banda ono musambwa timu egwanga lya Zambia myaka 20 mwena akubira timu Orlando Pride kuliko Aitana Bonimati ono mu Spain akubira Barcelona myaka 20 mukaka kuliko Naomi Agama ono America akubira timu San Diego wa myaka 20 mwena kuliko Caroline Graham Hansen ono mu Norway akubira timu Barcelona myaka kabiri mwenda no mchala Sophia Smith mu America akubira timu na club jibaita Port and Thorns na kabiri mwenda bebavuganya ku kirabo kino abweta abakuguba na maulire koteka koteka basambo mpira na batendes bebasibodo kwanga balonda bana abantu abatano okuvuganya ku kirabo kya banafa ba BBC eranga okulonda kugenda kumange na kuzomeza abiri munana omwezi guno gwe 10 atoro mwangusi wa kulangirwa ngenda kuzomeza abiri mukago omwezi gwe 10 ogumu omwangusi omuchala na abana agenda kulangirwa asizo kwanga asamu mpira wanukudunia kuno gabana faba BBC bebasudo kwanti bamulangirira atebe tuvao abadde omutendesi wa timu ya Arsenal eyabachala basamu mpira gwebigere Jonas Endeval alekulide omulimu gono Endeval omuswede agenze master kwanti alekulira kivude ku mutindo gwekiwo gwe Arsenal kwebadde kubira Arsenal mulijja abachala mugwanga lya mugeza abwetu linfo kya mukaga mpira na bakawangulo mpira gumu omutindo tegubadde mulungi abadde omumyuka we Rennes Lega yas Budo kwanti alangiriwa ng'omutendesi we kisera anga obanonyo omutendesi we nkalakalira agenda okuda mgiriwa omutendesi ono Jonas Endeval abadde akira master kwanga ateneka timu ya banafa basero yatandika okubanga ateneka timu eno mwaka gwa 2022 mugomo amwaka ogwede yasobola okubanga asaninga contract ya myaka 3 ne timu eno ebadde omutindo gwa kibogwe Eston Ebdesembi Arsenal ebadde malifo kya kusatu muli kya banafa muli gya bongereza abakyala basamu mpira gwa bigere atenga Eston Ebdesembi eyo ekikope kya Ligi Cup Arsenal ebadde kiwangula ne dengo mtino gwadebe gutono ba ono alekulide ajuka ntompire satu ejisembye yo awangude kompira gumene ba mpire bire bani mini yabakwata mu Champions League ne bakuba ghost anu kubere ne cheuso rada kone bakwa ghost bire kwem kakati watu musaja Jonas Endeval omusaja ni nzale mu kibuga Boras mu gwangere ya Buswede yatendeka kama timu ga Rosengarde ne gata kwa Arsenal asina jega tako bire abiri mugomu abatende sempira chikumu abiri bangude mpira kinana ba mpire abiri mwena abakoza mu mpira 10 na mukaga watu musaja Jonas Endeval omusajja ono omuswede alekulide mungo obutendesi bwa timu ya banafa ba Arsenal yabakyala basamu mpira gwebigere ate aba PSG bavuddeyo nebewozaako nga bagamba mbu ebyo ebyatuuse ku Kylian Mbappe asibe babibaddemu n'omukono ambapo ono kigambibwa bamuguddeko omusango mu ggwanga lya Buswede mwaliwo omukyala ogwe yagenze master kwanga akako omukwano gwe yabadde e Buswede week ewedde kakati Mbappe olwavuddeyo n'ategeza omukutu gwa Express mu ggwanga lya Buswede n'agamba kino saakikoze tewaliwo mukazi zao kwenda genze master kwanga mpisa mu gali ngaba ntoba gamba tekiriwo ne aba PSG olwokuwa naba wabira omusango ngamba banje obukadde bange 50 kakati bebagenda bebali mukola bino okwanga batatana elinya lyange aba PSG bavudde ne batigeza sibitofu naba ku Real Madrid bagambye bagenda kubanga batula babenga bakola okusala okwenkomeredde akumbere neriwo eyambape okwanti abadde ko mugwanga lya Buswede mwera kuna kulokuna waliwo mucharao wegena master kanga isamwe gali na nyimura musaza gena magombola ngo muchara takiriza kakati kote mugude waliba mugude ko musango mugwanga lya Buswede ne Madrid egenda kwange tule sale ko mbape bana musigaza ngo musambi wa timu eno oba basoke bagende master kanga bamuza kuma bali obulecho kyakuze chokokakana ku muchara na agenda master kanga muvabira kama sazina na magombola ngo muchara takiriza kati bapa agamba PSG ekirimu aba
kwesibaga ntusobola kwanga tuchikola mbappe yatukolera omulimu runji tetwinza kwanga tutatana linyalie agava mu timu agava mu gwanga la Brazil Neymar akade kona agenda kubanga agule kizinga amugwanga lya banafa ba Brazil agenda kwanga sasa nyobukadwa pano mukaga amukaga mu mtwalo chinana waliwo akazinga kagenda okubanga agula eri mu gwanga kagenda okwanga agula eri mu gwanga lya banafa ba Brazil Luka Modric miaka 3 mwenda ganti nze waka achaliwo sigenda kunyuka vya kuba diva ngatwe ne Cruz nyenda kuongero kuba Liverpool mauli ya marungi omusambi Alex Macrista agave ugaga matuwa dompira kwa Venezuela tiasubula kuanga zanyira Argentina nganobu vwene chokato kwa Bolivia goba gendo kwanti wa samba haure kedo gena masto kwanga agusamba mwana mlenzonu Alex Macrista haure kedo kwanti asamu mpira kwa chitegeza tu wata avela unchuka chikwa wana watafunye vwene aja kwanti avela uku weekend okwanga kubira tumana fa wan Liverpool ate Benjamin Mende avudeo na tegeza antize kwanga njaga loko wazava sajia Raheem Sterling koteka Riyad Mahrez ne Bernardo Silva abaso ro kwanga bambere yaunga ndi misango ajina tubana je bungereze joko ejoko kakanga bachalo mukwanu ne bapanga akasente ne bampulo kulaba ntibao Pep Guardiola mwe byokutendeka bungereza Bamwe kubye kabangereza nembu agenda kusaini ngandagano mu Manchester City kakati abangereza Thomas Tuchel gobolekedo kuleta president wa Real Madrid Florentino Perez agambye kubasambi babiri na alitunda komu nefuna sente zileta kasajja kabali bakusin kebaita Florian Bats ayagala kukaleta mu Real Madrid kakati Rodrigo ne Vinicius Junior Florentino Perez awelekedo okutunda komu Rodrigo waliwa makilaba agamwe tage abangereza Vinicius Junior waliwa amatima kama itage Saudi Arabia kakati Frontino Pires kubana babiri ya alitunda komu na afune senti esoro kwanga zile takavuka ka Florian Vatse akakuba makati wali mtimana fabali vakusen ayagara kare taneti waina asimi kakati badia kubanga baba kugubatunda basoro kwanti wali takavuka ako Ok, akande kampe deko mbade manitu jakuwa ya moko mbuli le chigenda kugwa chitia sawu eri ejuba chigenda kugwa chitia na yaka dekampe deko ok tuja sinkana chiro wali kusawa satu pira guta andika mudaki kemoku vakati tuja kwanga tusinkana wali kusawa satu eze kilomu kakensa kali